boda abakola mu birabo by'omwenge abakola mu gym n'ebirala bingi naye abantu bano bagamba nti beewandiisa amannya gaabwe mu division y'e Nakawa naye ne gye buli ente bafunangako wadde omuna gw'ennusu. Tulina be tukulembera tetuli bana kigwanyizi tuzirize tuzaana essaawa ze nze njagala ssente za madamu nabbanja naye tetuziraba kati essaawa ze twebuuza tugenda kukola ki tubaffe enjala abadereva tebakola abakondakita tebakola bafiira mu nju enjala twekuŋŋaanyiza nga ffe abakulembeze okujja okwogerera abantu be tulese emabega okufunira abantu baffe ekyokulya twawandiisa abantu enkalani tuzitwalayo kyala nabbanja tukola ensobi oba tebakulimba kino kye muliko kye kiringa okugeza nti omuntu asomeredde bwa payiroti ate nadda mu bw'okufumba emmere toyinza kugamba tawunikiraka nti agabire batakisi ssente nga talina wa takisi n'omu gw'amanyi. Ekituufu nze kinaaligambye gavumenti egambe bugambe nti omuntu omwanvu yamukowa mu ggwanga muno kuba oba otuulamu abantu abafunye ssente abasatu be baweereza obyolaba nti oli avuga benzi oli asula mu kalina ekitegeeza abalondamu abo be bagamba nti bakage batisse amaaso ssente zaali za muntu omwanvu gwe bayita omuwejjeri naye tawunikiraka tugenda kujja gwe tuwa amanya gaffe bamutwagaliza kufa omwamusazeewo. Okusatura sabiiti eno abagoba batakisi okubaakuzira balagumba Kugamba Mugambe nga bakaaba enjala. Mugambe asabye ofiisi ya Ssabaminisita okwanguya ku nteekateeka eno kubanga bo nga abakulembeze nabo bazitoweereddwa. Abakulembeze mwena mu gavumenti abali abatudde abasirise nga abantu baffe bafa enjala Town-Clerk w'e Nakawa RCC abavubuka bano abatakisi basazeeko olwaleero bazze wange baganye okuvaawo ekya ssente enjala ebatta era baŋŋambye nti meeya basaze ŋŋenda kukola ku mulimu naye bansazeeko baŋŋanye n'okufuluma waka tebalina ssente tebalina kyakulya bannaye mutukwatireko ssente ze bongerako zijje era abatabanyigirizibwa ennyo be bano abatakisi nange ezikkiriziganya na Yongera okujjukiza nti Radio Simba ekutuusaako amawulire gaffe gano eddakiika ziri 14 ze zaakayita ku ssaawa 10 ez'olweggulo. Wayiga tebagabadde ng'ogakutuusa